nze ziri fani. Eyali omwenzi kasigusa abatunguza ebyobwenzi, mukkirize nno bakyali nabiggala. Obwenzi kya butonde kale kyatutondebwa okuva kwa Adamu ne Eva batusookamu. Lwakuba tubukola ne tuyisaawo etwandikomye, oluusi ne tuswaluka mu mikwano ne mu ŋŋanda. Abamu obwenzi butuzaaza baganda baffe, omwana n'atawankana ng'akuyita Uncle Daddy. Abamu obwenzi bubatwala ku baana baabwe, kubamu akafaananyi ng'oli ne muwala wo. Ate abamu nno bambi butuswayiza ku buko, wawulira mukaabya yeerigomba ne nnazaala we. Nange bwe butyo obwenzi bwansuula ku musambwa, bino bye twendeguza alina sikaati n'omugambako. Muleke mbanyumize emboozi temunsekerera, anti gye byafundikira obuli enkoko nga babulumye. Bwentyo ntuuka nange no nva Kisoga ngenda Nakifuma, ntuuka ekawo kunsinkana eggwala. Lyali linyirivu okusinga ku ekyo ky'omanyi, bye bino by'owulira nti malayika emusinga nneema. Nze nasiba piki omuwala ne mupapira, konze ogenda ludda wa mukwano ne nkutwalako. Ne kinnyanukula nti kidda Nakifuma, konze watuuse dda otuula ne nkwongerayo. N'omusaala gwa tulansipooti siibalimbe sagulamuza, nga nti era omuzimu gw'obwenzi gundi mu mmunye. Abenzi tuyina olulimi tonnalulaba, kizibu kuperereza mukazi n'olemererwa. Tugenda okuyingira Nakifuma kye mbatendera jjuli ngayidde, waba caayi yeetaaga shuga. Ne mpapapapa amangu ago nfunye kaluumu, anti ngenda kwawula simanyi tinakwanye musambwa. Lwatuuka mu lwogi omwenge ne neekomerera, anti naza ku mmunye ekisaawe nkirumba ebbeta. Olwamala okunywa obuliri ne mbubuukira, anti ngikwateko ngamba constitution. Okuyisaayisa omukono ku constitution awabeera constitution bakyali nga sigiraba. Mu mutima ne ndowooza nti oba obwenge bunkubye. Sitoola etambula.